Dam. Bakuitani amanya go. Yanse wiga rahumba. Ova kitundu ki. Ruwelo. Kacho oyaga tukuyambe tutya. Sawa kudawaka. Kudawaka. Kampuni yo ojimanyi. Iye. Oine namba zayo. Nani ya Ted Bizati yoka. Ted Bizati. Kale katugeze kutuma kutuma saturating na ka video. Tulabe baba kuyamba ko. Nafe tubade tuyita yita muno ne batugamba bali mu na Uganda mu nafa ali mulwadde. Tuyita ko wana ntujja tumulaba. Naye bannange tusaba omuntu yenna amanyi omuwala ono amutaase ekizibu kyayina. Eno kirabika badokita balemeddwa bamusindika okudda waka. Taina dagala lyamira mumutaase bamuzeeyo kampuni yonna emanyi omuwala ono emuyambe. Yogera osaba abaana banno bakuyambe ki? Ajyambesire waka. Kale katugezeeko. Kale naffe tugenze. Eyanzisa eyanzeke. Kale.